نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله قال الله تعالى يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أوصيكم وإياي بتقوى الله كما ذكره الله عز وجل واتقوا الله ويعلمكم الله أو من يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ثم وأصلي وأسلم على أشرف الأولين محمد بن عبد الله صلوات ربي وسلامه وبركاته عليه أسينزوا متفوق سينزوا يا الله سبحانه وتعالى ملزوا في نجني كتوكا بديدا الله وفا شوسا شوسا ميوجابا أنتونغا بابا يغد بوكي سينشانغو لملا موتامبولا nebuunga eranga gwe kennyini gwe wagenda okuzinga oyo alina obusobozi obukyusakyusa emyoyo gy'abantu ye mutuufu w'okusinza Lumumba kayemwogerako yagamba nti Allah yayawukana yuqallibu lquluba alibaadi kaifa yasha emyoyo gy'abantu agikyusakyusa bwati nga bw'aba ayagadde yusbihu almaru hayyu wa yumsi mayita Bukere nchanga toina kakuruma wadde nibakuwa mauli ntigundi afudde Luachi Allahu yatawaffa al-anfusa Allah yennyini oyatutta Kati ayina obusobozi obwo obusemba yo ku kitonde nga n'entandikwa yeye mutufu wa kusinza Balamiro kya Allah subhanahu wa ta'ala Tuzaku kusali mbaka Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam Eyeje n'obusambwe tulimu n'abulekanga buli awdahi minashamsi togenda kubujjamu kino kisusse aye togenda kubwongeramu kino kyabulamu bal tarakahu kamilan yabulekanga bujjudde tebulinawo bwetaavu nnongoosereza yonna khutuba yaffe ey'olwaliro biiznihi taala tugenda kutambulya kubuulirirwa kumusajja mukwano gwa nabi ayitibwa Uthman ibn Affan radiyallahu anhu n'ebigambo bya buvunaanyizibwa nnyo bye yaleka abuuliridde nabyo ummeeno ng'agenda kuvambulamu obwensi Uthman yagamba nti arubaatun ebintu biri bina biri mu nsi dhahiruhunna fadil bw'oba obirabye kungulu birungi nnyo ne wabatinuhunna faridun munda mu byo mulimu etteeka eryetaaga okwebuulirira nalyo ebintu bina bw'obiraba ng'abantu babikola oba nga babiriko birungi ku ndabika naye eky'obulungi kwakyo si y'ensonga Allah gye yali asinga okwagala wabula okwebuulirira nabyo n'ofuna etteeka eryali munda Allah gye yali asinga okunyumirwa Uthman yani Uthman ye sahaba wombaka eyasikira ummeeno omulundi ogwokusatu nabbi bw'amala okufa yalekawo abasajja bana nakkiriza ummeeno ebalonde be bajja omuddira mu bigere naye n'atabawa oda yaabwe kati sahaba owokusatu oba khalifa owokusatu ayitibwa Uthman ibn Affan radiyallahu anhu yayogera ebigambo ebyo
Uthmani yani Uthmani yali mukoddomi wa Mbaka. Mbaka yamwagala nnyo, bawangalira ku kyalo kimu, namwegomba empisa ze n'empangaala ze, namuwa omwana wayitibwa Zainabu. Zainabu yafa mukyala mukulu era Mbaka mukuziika najja n'aziika muwala we, n'akwata omwana we owooku yayitibwa Ummu Kulthum n'amwongera Uthman. Bwayita ebbanga Ummu Kulthum n'afa naye nga mukyala mukulu, olwo mukwano gwe yaakamuwa abawala babiri, mu bulamu asigazza omwana omu ow'obuwala. N'amugamba Uthman, singa Fatima tabadde muto mbadde ngenda kukwongera muwala wange owookusatu. Era n'amukazaako erinnya, n'amugamba nti a anta bidhinuraini, gwe nannyini bitangaala bibiri, maka gange oyingiddemu emirundi ebiri. Uthman ye sahaba yawangaala mu umma nga musomi wa Qur'an ekitagambika. Era Mbaka n'amusaako ekitendo nga kirungi, n'amugamba Allah yateeka Qur'an ku lulimi lw'omusajja nga bw'olaba ekyalaani bwe kizannyisa wuzi ku lugoye. Nga Qur'an temuwa buzibu kusoma, aya nga ziyitako nga bw'olaba omuddu atunga olugoye. Uthman yani Uthman ye sahaba yawangaala mu umma nga bamalayika bonna mu ggulu ky'ekitonde ekiri mu nsi kibasinga okukwatibwa ensonyi. Bwe bayina ekibuuzo kyabwe mu masijidi, ne batumyewo Mbaka bagende bafune ansa, ne batumayo mukwano gwabwe Abubakari Siddiq radiyallahu anhu. Abubakari yagamba ntuuka mu maka g'Omubaka ng'atudde, yali yeesibye enkutu ng'ebikudde ebisambi bye. Ekibuuzo kye bantuma bwe ntuukayo ne kinneerabira, natunuulira ebisambi by'omusajja nga bukyangambaawo, simanyiiyo mu nsi muntu anyirira kutuuka oyo. Oyo ayasaamirira ali ku Muwarabu munne gwe yeekanga. Agamba ne ntunuulira ebisambi by'omusajja nneerabira ekibuuzo. Ne basindika Umaru ajje aleeta abuuze ansa. Umaru agamba nyingira nsiŋŋana omusajja ng'atudde yeesibye enkutu ebikudde ebisambi nange ne njasama. Ne basindika Uthman oyo Mbaka wakusatu. Uthman bw'atuuka atoola salaamu, Mbaka n'abagamba bannaye mulindeko Uthman toyingira. N'ayingira mu kisenge ne yeesumulula enkutu n'addamu ne yeesabika bulungi. Bw'akomawo naga Uthman yingira. Bubakari agamba Mbaka, kano koolaba tuli wano baatutumye naye twerabidde, lwaki ffe bwe twazze tewazzeeyo kukyusa nkutu zo? N'abagamba nkwatibwa ensonyi omusajja oyo, bamalayika mu ggulu ky'ekitonde mu nsi kibasinga okukwatibwa ensonyi. Oyo Uthman. Uthman ummeeno yagikulemberera mu buzibu, kubanga yajja kumukulembeze nga bamaze okutemula Umaru ibn Khattab radiyallahu anhu. Musajja ayitibwa Abulu'ul Majusi bw'ajja n'akuba Umaru ekiso, baatuula mu bwangu bala baagenda okukulembera umma akalulu kakwata Uthman. Uthman yakulembera umma nga waliwo okuyiwa omusaayi okwali mu Busiraamu. Awo wajja kibayita Mawqa'atul Jamal, nga waliwo gurupu eriku Ali ate gurupu emu eriku Uthman, kumanyaga ku mukyala w'Omubaka. Uthman n'akwata umma n'agikulembera mu mbeera ey'akanyigo, era fayinale yali asiibye lunaku lwakuna naye bamutemula. Musajja ayitibwa Hamran bun Saudan Athaqfi yajja n'ekiso n'amufumita n'adduka. Naye alina ebigambo byeriko abuuliridde ummeeno nga byetaaga okwegendereza, obaoliawo obifunemu ekyokuyiga. Eno umma Allah bw'amala okutuma Mbaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam aba n'agisomesa, yalo inna Allaha nadhara fi qulubi al-ibad, Allah yagenda mu kifo w'ateeka emyoyo gy'ebitonde. Fanadhara qalba Muhammad, n'alaba omwoyo gw'Omubaka Muhammad, wahiya khayrul qalbi, nga gwe mwoyo ogusinga mu nsi yonna bukyanga atonda nsi eno. Madha faala
Allah waffe yakolaki fakhtarahu bilwahyi, kwe kulonda Muhammad abeere omubaka w'enkomerero. Thumma nadhara quluba sahibatihi, abasajja bonna abawangaala nabo n'abalaba emyoyo gyabwe n'abalonda lisuhbati nabi, babeere mikwano gya nabbi wa nasara dini, n'okutaasa obusiraamu buno. Kati ba Uthmani baali balonde, baaliko security okuva mu ggulu. Nabbi ne bwe yafanga avuddewo, baasigalanga boogeraganya naye, nga bamalayika bajja ne boogeraganya nabo, ne baba buwulira amawulire. Nabbi ali mu mbeera ki? Allah kikyayagala, embeera etambula etya? Wadde tebakyafuna aya kuva mu Qur'an. Yagamba umma Uthman ibn Affan radiyallahu anhu nti arubaatun, ebintu biri bina, dhahiruhunna fadilun, bw'obiraba bw'otyo obyegomba bisanyusa, ne wabatinuhunna faridun, ekyali munda mwalimu etteeka lya Allah subhanahu wataala lyasinga okwagala mutwale. Yagamba nti qiraatu kitabullah fadil, ab'ebitiibwa okusoma Qur'ani kirungi, era abakulaba ng'ogisoma bakwegomba okubeera naawe. Era omusomi omulungi yeegombesa okubasaaza, n'abamu olemererwa okusaala obw'omu n'ogende mabega w'oyo akusaaze olwa Qur'ani ye. Naye Allah kyasinga okwagala si kugisoma bulungi. Yagamba nti wala amalu bihi, Allah kyabaagala mu Qur'ani ye yetteeka lyabaagalako, kolera ku Qur'ani eyo. Hiya faridun lak, Allah kyagala obavunaana okwate Qur'ani osome ayanga kyesoma kyogenda okukolerako, oleme kusoma Qur'ani kulowooza nti bigambo byakusoma kuteekaawo. Okubonaabona n'ebizibu byemuwulire saawa eno ebiri mu Uganda ebitutawaanya, bamaseeka kusoma Qur'ani naye nga Qur'ani tebalamula. Muntu n'otakwatibwa nsonyi, genda Makka ng'oyina essabo, naye ng'okimanyi bulungi Allah yagaana omushiriki okukola ibada yonna. Gw'olaba Allah amugaana kuwasa, naye bw'ajja mu maka ago temumuwa mukazi, nammwe mu maka g'abashiriki temuwasaayo, Allah n'akulekera mwana wo atakukkiriza okugenda e Makka. Allah yatuuka okugamba ne bw'aba omuwala afumbiddwa n'asiŋŋaana ng'omwami alimu obushiriko, yagamba laahum yahilluuna lahum wala hum yahilluuna lahun, sikkiriza mukyala mushiriku kubeera na musajja musiraamu, era sikkiriza musajja mushiriku kubeera na mukyala musiraamu lwa bushiriku. Kati Qur'ani eno baagala ogisome naye nga buli tteeka eririmu ligenda kukulamula. Olwaleero muwulira ebiri mu busiraamu, genda ku Supreme Council, wulira ebiri mu Jamuiya, obuvuyo bwonna bw'owulira obwo, abatono bo beekweseemu kusoma Qur'ani nga tebalamula. Oli n'alowooza nti ajja kubba kyabbi agende, naye nga aya zajja mu Qur'ani nga ziri waadhihi, mpaka n'atuula nti omukulembeze yenna akulembera abantu ng'abantu baakukyawa, tokkirizibwa kusaala. Naye nti omuddu yenna nga mushiriku takkirizibwa kusaala. Naye nti omukyala yenna nga ali mu nnaku ze takkirizibwa kusaala. Naye wulira bw'agasseemu omukulembeze okukulembera abantu nga tebakwagala, n'agaana okusaala. Neggwe ne bw'osoma aya eyo tofaayo. So nga Allah yali ayina ekitiibwa ky'ayambazza buli asomye Qur'ani singa okifaanana. Mu ssuula eyitibwa Nisa Allah yagamba nti idha jaa al amru min al amni aw al khawfi adha'u bihi, waliwo ensonga ezigwa mu nsi nga bano abatamanyi bwe baziwulira banguwa zitambuza, oba abitegedde oba tabitegedde, ye agenda azunza lugambo. Ne Allah yagamba nti walau radduhu ila rasuli, singa mukutte ensonga gye mutategedde ne mugitwala ewa nabbi, kati yafa taliiwo. Wa ila ulul ilmi,
oba nononye yasome dini nomunyumeza ebintu ebyo la alimahu alladhina yastambitunahu minhu yandi badda kulazinat kuri echo kola lwachi Allah akuzza kumumanyi yali musika wa mubaka niyo nagende otyo wo mumanya ine sabo mubuze echi nagende otyo wo mumanyinga mufere mubuze echi abaddu bali kubyanfuna tebali kukulane jina ulidomu agena mukoti agena kulwani ya chimina cha jamuia naka zina chuwani za chimina cha ange temudamu chili lako sente abantu bali mu umma basoma dini ya waloza bali kudini na inga bananyi ni kuwani sabibina bali mukola sente Sumani baba agenda kufatuza umma ajigamba naka qiraatu kitabu Allah fadil iyo kulana jamula wajusa mwabane chitibu ila chinonji ne wala amalu bihi Allah chaya gala kubuli muntu kulani kula mula ujoso maa wantu nti Allah nganyo oleke ole makula woza nti kujokso maa yera mulo muntu kwenga tekula mula abantu banji bale medwa nukumera kumikolo kulie mmele ni inga bali ndo mkulu wetu ala malo kutuka labe mize yifadhulu ni bali ite nkoko ngabu ya kula na maguru gayo baga tele kazo mkulu wetu ale labe chitibu wajo chiba kwamba za abadu ni bakire we mfane zuola bali ndo mkulu wetu ale nifa imbadalu bosara woku chuka kwecho Allah chia kuteka ko necho chia kuamba zoba mubi nyo genda muulia mili kusipini mukansu wale lama jiga kumi ya gari muwichi biri wale wababi abange biba kumi banyuba muenge bata mide baine biba funano biba tamanyi qiraatu kitabu Allah musome kurani na yo kujusoma Allah sicha tunulira wala amalu bihi ekulamule uleme kulema kulani oroze ntio mkufaru agenda kulamula Allah ya kugama thumma jaalnaka ala shariati Muhammad nakuwa kulane gobele reyo fattabi'aha yoteka otekwa butekwa gobelela kulane wala tattabi'a ahwa alladhin togoberere ntegera za abantu la ya'lamuna shay'a innahum layaghnu 'anka min Allah shay'a nayigwo yakalogende mukoti bakulamule kubanga seko inabo wabbie tabiom bajja ne bamuwabire wo mukulembeze sajjana kandi mpabire omusajja woyo atawa abasimusilamu atawa abobire omusilamu najje wo mukulembeze ngate musilamu teka mpabire omusajja wa moyo yabye ne kibanje kyange kiyakumpanya tabina alayhi linyari Allah nara kanti ekibanje takimanyi no musajja atali musilamu nalaira Yesu we omulamuzi ono w'obusilamu byamusobera nabuza tabi ekibanja kikyo naba ndayira Allah ekibanja kyange nabuza atali musilamu ekibanja kikyo nonaba ndayira Yesu ekibanja kyange kulemeza agamba ndayira Allah waniridde eggulu nannyini kibanja kuba biryambuze naye Allah wange nkusaba oleeta omuliro saawa eno gwengendo okuwa ekibanja nga sinnannyini gumwoke fenna nga tulaba tabi yagamba tosaba Allah kibanja kyoyo atali musilamu gwolina okutya okwo noyimirire mu maaso g'omulamuzi ng'oli mugumu bakubuuza emmaali y'obusilamu mwagitunda oba saagitunda olina ky'omanyi ku bino nga simanyi naye ngaate amazima ogamanyi abebitibwa kulane nungi naye obulungi bwayo kugifaanana oyo Usman
nagamba nti ziyaratul qubul fadil, bantu mmwe muziike musaalire munaaze, okuziika kulungi. Ne wal isti'dadu lil maut, Allah kyabaagala mummwe ayagala ojje mumaziika ofune essomo nti enkya bayinza okuziika, bayinza okunaaza ng'omuddu gw'ova okuziika. Uliriza ebigambo bya Usman, agati okuziika kulungi oba okulambula entaana kirungi. Ni al isti'dad, kwe kuba mu kifuba n'otegeera nti ono kyagenzeeko ekyo nnyinza okifaanana. Abasinga abali wano muyina ebijja ewammwe, n'ojja ku bijja by'abaddu nga bali muyiika nnamba, nga n'entaana ezimu zaafuukanga bukata bwa lumonde. Abamusingana entaana nga kuliko ennaku z'omwezi 1831, genda okatta emyaka ng'oli myaka 79 plus, naye nga obaziikawo nnyoko, kikyakola awo? Mugende muziike, bw'ofuna omukisa naaza, bwe bakukkiriza okusitula situla, ojje ku muddu omulabe gw'obadde otambula naye nga bamwambudde, nga ne bw'omunyeenyanyeenya talina kyakunyega. Neki n'ogira emikono gyonna nga giregeya, ogenza okukwata mu maguru gonna nga gayuuga, noonoonya Allah w'atadde supaana okusumulula omuddu nga tolabawo, n'omuyita erinnya nga takunyega, ogenza omukyusa bw'oti ng'engoye zonna zoonoonyeemu, n'otya nti Allah ekyayinza okukusumulula. Kyoyita okuziika. Nojja ku ntaana n'oziraba layini nga zisimbye n'ozibala, nga layini emu eriko entaana kikumwago. Olwaleero bw'ogenda enkoowe we mwaziika Sheikh Abdul Karim, n'olaba entaana we mwamuteeka, n'olaba entaana ezimuddirira ziyingidde ebitaano. Naye abantu abeebasaawo tebali mu kusuubula. Waziika nnyoko ng'oli mwana muto, omeze ebirevu, ne bakuwa omuzindaalo mulumba, oli musajja mukulu, n'ovaamu ekigambo ekigamba nti maama wummula mirembe. Gwe amagezi gakugamba nti abagenzi bagenze kuwummula. Allah yagamba nti wala nudhiqannahum min adhabul adna, waliwo be bateeka mu ntaana ne tutandika okubakombya ku bibonerezo, tube bakombyako ku makya ne tubaddamu ekawungeezi mpaka Allah lw'agenda okuleeta enkomerero. Gwoza nti aliawo yeebase, era oluyitawo ng'oyimba akayimbako ng'ogenda ziyaratul qubul fadil, okuziika oba okulambula entaana kirungi. Era waliwo n'enkola ebeera mu lumbe, buli ajja n'ateekayo erinnya n'ekyo ky'owadde ne bakusoma. Abantu bano b'oziikiddeko ne basanyuka, naye Allah kyayagala akigambye, al isti'dadu lil maut, okufuna essomo. N'ojja mu lumbe ng'omuntu gw'ozze okuziika mukyala gwe wamwendako, ne bajjayo mayiti mu nnyumba ng'oyinza okugamba balese kaana ka myezi ebiri, ne bajja mayiti mu katanda ne bagiteeka mu ttaka, ne bagamba Allah nti bisimillah wa ala millati rasul, ku linnya lya Allah eddiini nabbi gye yaleeta kwe tugenda okukuziikira. Ne basumulula akagoye akabeera ku mutwe, ne basumulula ak'okubigere, ne bamussa mu mwana adaane nga w'oli olaba, n'otajjaayo kondomu z'obadde ozunga nazo zisuula n'ogenda. Musulema Allah yagamba ng'abannyonnyola mmwe, naga nti inna la fi dhalika la dhikra, Kulaani eyo bwe mugisaba mu mwina kye mujjamu. Temukimanyi nti Kulaani ebajjukiza nnyo mmwe, liman kana lahu qalbu, Kulaani eyamba nnyo omuntu alina omutima ogufumiitiriza, au alqa samua, alina amatunga gawulira, ne wahuwa shahidu, ate ng'olaba. N'ojja mu lumbe n'otunuulira omukazi ng'akaabira omwana we, ebyo n'obiwulira n'amatu go nga sikunyumiza, Allah kyagamba. Ne bafulumya mayiti nga si firimu, n'ogiraba n'amaaso go.
ne mujja mu ntaana ne bajjayo mayiti mu katanda n'ogirabako ebigere. Lwaki Allah akugambye ebifo biyungo bisatu? Kubanga bye bisinga okuwa obujulizi. Amatu gawulire, amaaso galabe, omutima gutandika okuzzaayo. Omwana oyo wamwenda akyali ku ssomero n'omusiŋŋaana ku dduuka, wamuzaalamu omwana omumanyi nnyo ettafikiri gwe mutima gukubira ebifaanani ebyemabega n'ebibaddewo. Kati Allah akugambye inna la fi dhalika la dhikra, gwe bw'osoma Qur'ani ne kyekuyamba, liman kana lahu qalbun, ina omutima wagufumiitiriza tojjukidde, au alqa samua, owulidde abakaaba mu lumbe toyize, wahuwa shahida, ate ng'olabyeko. Kati Usmani agamba mugere muziike, ne bw'otuukayo tayagala kuziika kwokka, yagati al isti'idadun, okudda ebbali n'otandika okukuba obufaananyi. Singa nze mbadde ngenze, mbadde siwadde, lyetteeka lya Allah. أقول ما تسمعون أستغفره وأستغفر الله إنه هو الغفور الرحيم وهو البر المجيد. نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. تلم بقارب يوم سجى يتبع عثمان ابن عفان رضي الله عنه بيقول يا أمينو nga twagala tubifunemu ekyokuyiga. Byagamba nti arubaatun, nsonga nnya, dhaahiruhunna fadilun, kungulu kuzo bw'oziwulira oba bw'oziraba nnungi, ne wa baatinuhunna faridun, munda muzo mwalimu etteeka lya Allah. N'agamba nti qiraatu kitaabullah fadil, muntu asoma Qur'ani mulungi, ne wala amalu bihi hiya faridun lak, okukolera ku Qur'ani Allah kye yayagala. N'agamba nti waziyaratul qubul fadil, okulambula entaana oba okuziika kirungi. Dadu lil mauti, okwesomesa oba okwejjukiza essomo ly'okufa ng'olabyeko gw'oziika, lyetteeka Allah lyakwagalamu. N'agamba ensonga ey'okusatu Allah gye yali asinga okubalagira nga mulabanga kungulu ennungi naye nga mulimu etteeka lyo, yagamba ziyaratul maridu, okulambula omulwadde kyali kirungi nnyo. Ne wattikhadhul wasiyata minhu, okufuna essomo mulwadde, lyetteeka lya Allah. Abeebitiibwa, obulwadde bimu ku bintu ebigezo Allah byaleeta mu bulamu bw'okuwangaala. Omwali obwavu ye fitan, omwali obulwadde ye fitan, omwali omuddu okuwangaala mu nsi muno nga talinaamu bantu be ye fitan, omwali omuddu okuwangaala mu nsi muno nga Allah yamuwangaalizaamu naye ng'alina alkhushu'u, kuwankawanga ye fitan. Kati bajja babisitinga ebizibu ebijja bitomera omuntu, naye ab'ebitiibwa obulwadde kigezo mu bigezo ebitagambika. Ky'ova olaba nnabbi akubiriza nnyo okulambula abalwadde. Waliwo Allah lwaleetera omuntu ekizibu, obulwadde n'abanga takyabuulira wabula ng'ate alowooza ku mbeera egenda okuddirira. Muddu, olwadde oli ku muzigo, twabadde mu Covidi, obeere ku kitanda emyezi mukaaga, oyina abaana basoma. Kati obulwadde obukuluma obuteeka ebbali n'otandika okukaabira embeera egenda okukutomera ng'oli ku kitanda. N'ojja ku kitanda ng'omuddu akaaba naye ng'ekimukaabya si bulwadde, wabula alowooza abaana bange balyaki wakendi wano. Mpaka n'agamba okulambula abalwadde mubagumye, oyogeraganyeeko naye.
abantu bangi babeera mulwadde naggwamu essuubi. Nojja ku muddu ng'omuddu yakwatibwa siriimu, naye ng'omuddu tamanyiiyo kizibu mu nsi kituuka siriimu, so ng'ate waliwo owa kansa atamumanyi. Nabbi n'abagamba mugende mulambula abalwadde, mubagumye kubanga obulwadde si y'enkomerero. Nabbi yalambula omukozi we mwana muto omuvubuka n'amusiŋŋaana nga yataka asabi maradi, ng'obulwadde bumuluma nnyo yeesika asambagala, n'agamba nti ya gulamu asilimu, muvubuka gwe silamuka. Muvubuka n'ajja ku nabbi amaaso n'atunuulira nnyina n'ekitaawe ng'alinga ng'alaga nti yandisiramuse. Naye abasajja bano abazadde abagambe ki? Taata agamba omwana nti ati'i aba Qasim, wuliriza taata wa Qasim kyakugambye siramuka. Nabbi n'awuliriza tunuulira omwana, omwana n'agaana. Yagenda okulya omuvubuka amugamba nti ashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka rasulullah, nzikiriza Allah aliyo Muhammadu ni mbaka. Mbaka n'aseka. Nibamubuuza lwaki osese? Naga nti alhamdulillahi alladhi, neebaza Allah anqadaka minan nari, mwana gwe Allah akuggya mu muliro okusawa ensembayo. Aba yakakyogera bw'ati Allah n'amujambulamu obwensi. Kati omubaka atukubiriza atugamba nti bantu mwe mulambula abalwadde, naye bw'olambula ng'omulwadde mwegendereza ebigambo by'ogenda okujja nabyo. Leka kukubira lwali wantu wali mulwadde bigambo bibi, oyinza omumuterebula, oyinza omumuwa ekigambo n'akitwala nnyo, ate oyinza omumuleetera obuzibu okusawa ensembayo. Totendanga obulwadde bw'omuntu. K'olwadde siriimu tonnaba, mulwadde naawulira ng'amaanyi gamuwedde. Buno obulwadde bwatta ssenga, naawulira ng'amaanyi gamuwedde. Tebaagala kusaasaanya bulwadde bw'abantu bali. Nambudde maama Saala entaana y'oli basime, nabbi yabibagaana, mulambule abalwadde mubagumye, ate ofune essomo mu balwadde. Gwe tofuna kifaananyi ng'olambudde omuddu mukwano gwo, naye nga omaze emyezi ena nga tomulaba, ogenza okujja ng'omuddu yayiika n'akugamba, Ssonko nnyamba, genda ongulireyo enkoko nga temuliimu munnyu, ako gye njagala. Ogenza okuleeta enkoko nga ku ddwaliro, ne bakuwa amawulire nti Mansuri Allah amujjirudde. Owabooda n'akugamba nti enkoko bagimpeeza, ojja kugyesala. Koko ya munnaagiridde, niyo badde ogireese nga waliwo ajagala, olina ky'oyize. Ne muleeta mukwano gwo mu muziike gw'obadde obeetinga naye, ogenza n'okukwata mu ngoye ze nga n'erisiiti alina mu lisiiti eziwera ebbiri zonna nga ziridde. Ezambi erirya beetinga oyinza oddimala n'oyigira ku munno. Ziyaratul maridu, kulambula abalwadde tteeka. Naye ali atihadu lwasiya, okuvaayo nga weebuuliridde Allah kyakwagalamu. Oyo Usmani ibuni Affani azimba umma, yali musomesa waayo. Nabbi yamuteekako ekigambo ky'omusajja muyivu, namugamba nti inna khiyarukum, obulungi bwe tufunye mu Umar ne Usman, bakadde bammwe baawasa bulungi, baagasa umma. Yalekera umma eby'obugagga, yagulira umma oluzzi luyitibwa Bi'rum mu sente ze, yawangaala e Madiina nga muganze eri abantu, naye yatemulwa. Naga nti inna asharru nnaasi, abantu abali mu nsi abantu babi, begendereze. Songa eyokuna yabagamba okuwangaala n'abantu nga balungi kirungi, okuwangaala n'abantu nga balungi kirungi, naye okufaanana n'abantu abo Allah lye tteeka lyakwagalamu.
oyina mukwano gwe yeeyisa bulungi naye empisa ze zaayina zoyina oli mukwano gwa imaamu ye nkya imaamu bwabulawo n'asaaza abasiraamu oyina kyomanyi gw'otambuza omwaziinyi ku ppiki omwaziinyi enkya bwalwalo n'ayaziina obimanyi era bwe bakuyitayo nti gw'oba n'eimaamu jangu otuyambeko todduka kati mukhalatatu salihin fadil okuwangala n'abantu nga balungi ofuna ekitiibwa ne wal amalu bihi abantu abo bafaanana ng'olinganga bo n'enjogera y'abaganda egamba nti mbuulira mukwano gwo kubuulira empisa zo ekitegeeza nti empangaalayo etegeeza kinene nnyo n'abo bawangaala nabo nabbi kyagamba nti mithiru jaliisu suui wa jaliisu saalihi omuntu awangala n'abantu abalungi alinganga omuntu atuula we batunda pafyumu bw'aba tafunye sente zigula pafyumu banaabagula bwe baba beekuba okuwulira nga bwawunya naye afunira waakawoowo n'omuntu awangala n'abantu ababi weefaananyirizaako atuula we bookya amagaali bwe baba tebookyezza ngoyezo ovaawo owunya olusu olwo lubajja mu byuma by'amagaali kati Uthumaani yagamba muwangale n'abantu nga balungi enkyagwe banaabuuza nti ani mukwano gwe naye etteeka allah lyayagala mu bantu abo abalungi kumufaanana mukwano gwe ayina ejjuzu bbiri toweza wadde aya kumi lwaki mukwano gwo beera ne mukwano gwo nga mugenda kukwatagana nga bw'olaba allah bw'anyumya mu kulaane abantu batuuse mu jjana oli atudde agamba allah nti inna kaana li qarin nayina mukwano gwange enfanfe mu nsi ne allah wange omuddu oyo atuddewa alaga nti fattalaa ŋŋenda mumuleetera naye ng'ate ye atudde mu muliro ono munnaabuuze munne twabeeranga ku nsi nga tukola bino bwe twayebukananga waddemu bino nayega nti allah munnange bw'ati bwasazewo leero kati emikwano gyeyambe mukwano gwo mukoppeko birungi ebimuleke kubanga allah kyayagala mirimu allah tayagala mikwano gyo bbalaba ku maaso inna allaha la yanduru ma fi suwarikum allah tatunuulira ngoye ze mwambala wala fi ajisaamikum wadde bode wagejjootya walakina allaha yanduru ma fi qulubikum allah yaakuba tooki mu kifuba innama al amaalu binniyaati wa innama likulli muri'i ma nawa allahuma salli wasallim ala muhammad wa ala ali muhammadi kama salaita ala ibrahim wa ala ali ibrahim innaka hamidu majidu وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين منهم ابو بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر صحاب المرسلين ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم ربنا لا تجعلنا فتنه للذين كفروا واغفر لنا انك انت العزيز الحكيم ربنا